Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi. N'ekirala likinga video kati olunaku lwaleero njagadde mbabulire ku ddagala lino ligenda obbayamba okujjanjaba obulwadde bw'olususu obuyitibwa oluwumu. Oluwumu lukwata nnyo okusinga abavubuka ate terutaliza lukwata abavubuka abalenzi ne lukwata n'abavubuka abawala okusinga mwe lutambulira naye n'abantu abakulu mulimu abaluyina naye ng'okusinga lutambulira nnyo mu myaka gy'abavubuka lutambulira nnyo mu bavubuka olw'ensonga ekireeta oluwumu luno ekisookera ddala bukyafu obujama buleeta oluwumu bulungi nnyo obutanaaba obutonga toyoza ngoye obukyafu buleeta oluwumu ku mubiri. Ekintu ekirala ekireeta oluwumu kwe kubeera nga mugaba n'engoye mugaba n'ebintu eby'okkozesa okugeza engoye tissaati n'ogyambala n'ogiwa ne mukwano gwo n'agyambala n'omulala n'agyambala kati bwe kubeerako omu alina oluwumu abeera agenda addu kusiiga ggwe ataluyina. Kibi nnyo okubeera nga mweyazika engoye bulawuzi oli n'agyambala naawe n'ogyambala kati oli bw'abeera nga alina oluwumu abeera agenda addu kusiiga era nammwe abasajja bwe kityo bwe kiri engoye kibi nnyo okubeera nga engoye muzigabana kiba kya bulabe obeera ojja kufuna obulwadde obwo bwe bayita oluwumu wamu n'ebyangwe ebbaafu ezo okugeza muli mu ssomero ekyangwe oli kye yeekuusizza ate naawe n'okyekuusa ku lw'okuba mukwano gwo kiba kyangu okufuna endwadde ezo ez'olususu naddala ng'oluwumu olwo. Oluwumu terugenda kuluma oba lukubalagale nedda lusiiwa busiiyi lusiiwa nnyo singa obeera oluyina mu mugongo oba ku lubuto oba wa ojja kuwulira nga mu budde obw'emisana oba ng'otambuddeko nnyo mu kasana ojja kutandika okuwulira nga mu mugongo mukusiiwa nga we luli wakusiiwa kuba ddo lusiiwa busiiyi okuggyako ekintu ekyalo oluwumu kye luleeta eky'obulabe olusu ofuna olusungu n'obeera ng'owunya bubi naddala ng'otuuyanye oluwumu luleeta ekizibu ekyo ky'okubeera ng'owunya olusu olutali lulungi naddala ng'otuuyanye kwegamba okutwaliza ewamu osaanidde wejjanjabe kye bayita oluwumu. Oluwumu luwona bulungi nnyo luwonera ddala bulungi singa obeera okwesiza eddagala ne wejjanjaba bulungi n'oluvannyuma ne weefaako n'ogoba obukyafu n'olekerawo okweyazika engoye naye oba nga temugabana bintu ebyo eby'enjawulo ebyo ebyangu oluwumu lujja kuba lukuwonako bulungi nnyo terujja kuddira. Kati kankuwe ku ddagala ly'ogenda okukozesa obeere nga wejjanjaba oluwumu. Eddagala lino liwerako kale lya mirundi mingi njagadde nsooke nkuweeko lino olinoonye olikozese ogenda kutereera gw'alina oluwumu. Kati nkusaba ofune akatuntunu akatini funa ebikoola by'akatuntunu akatini biteeke mu kinu oba funa wobiwummuzaawo ofune ekifuula kyennyini funa ebikoola by'ekifuula nabyo bigatte mu ebyo wansi ofune ebikoola by'amagere ga nkoko ebikoola by'amagere ga nkoko nayo omugattemu ofune ebikoola by'ensugga ezo naziteekayo gye ziri ku channel yaffe eno Kyayiti ensugga funako ebikoola nabyo bigattemu ofune kafumbe omunene oba kafumbe omusajja funa ebikoola nabyo obigatte mu ddagala eryo ofune oluwoko nalwo lugattemu. Nkusaba ebintu ebyo bigatte wamu nga bwe mbikugambye bigatte wamu woba oyina ekinu biteeke mu kinu obisekule bisekulire wamu. Kati nkusaba ofune ekisula guba munnyo naye nga guyitibwa ekisula ebiseera ebisinga baguteeka nnyo mu bijanjaalo ebikaluba ennyo bisobole okugonda abalala baguwa ente ziguwoomerwa nnyo ogwo omunnyu guba gwekutte ekitole baguyita ekisula gutundibwa mu maduuka ago amanene. Kati w'ofuna ekisula ekyo menyako akatundu ofune amazzi ogateeke mu kikopo amazzi nga si mangi funa amazzi nga matintini gateeke mu kikopo suulamu ekisula ekyo kibeeremu kimale kikwegamba kiggweewo kimunyunguke okitegeera oba osobola okusooka n'okisekula ebbali n'okiteeka mu mazzi ago olaba nga kiweddewo bulungi. Kati njagala amazzi ago g'osuddemu ekisula amazzi ago njagala ogayiweko mu kinu mw'ogenda okusekulira eddagala eryo tandika okusekula ng'osekuliramu n'amazzi ago toteekamu mangi teekamu otuzzi tutini otwo twotabuddemu ekisula tuyiwe mu kinu omwo osekule eddagala eryo lisekulire wamu nga bwe ndikugambye womala oddisekula nkusaba
okuute awo owali oluwumu. We luba luli mu mugongo kuuta omugongo gwonna. Woba oluyina mu mbiriizi muno mu lubuto mu bulago wenna omubiri gwonna gukuute eddagala eryo. Funa omuntu akukuute oluwumu togenda kuddamu kululaba. Ennaku 3 oluwumu lugenda kuba lukuvaako. Togenda kuddamu kululaba. Gwe woolaba oluwumu woba okuuta eddagala eryo ojja kuŋŋamba nze nga sirina kino ngenda kukola ntya. Yiiya engeri gy'oyengamu eddagala eryo naye ng'oliyengedde wamu ate nga bw'oteekamu ne ku mazzi ago g'osuddemu ekisula. Okitegedde osobola obbiyengera mu ngalo wamu ebikoola ebyo n'obiyengera wamu nga bw'oteekamu otuzzi oto ne weekuuta. Okitegeka egamba yiiya engeri gy'obikola ki, engeri gy'obisekulamu oba engeri gy'obiyengamu. Okuyenga kwe kuno okuyengera mu ngalo. Yiiya engeri yonna engeri gy'oba okikolamu. Gw'alina oluwumu ogenda kuwona bulungi nnyo, togenda kuddamu kulaba luwumu. Ekyo nkikubuulidde, wejjanjaba oluwumu. Oluwumu lubi nnyo, luwunya ate omuntu lumulabisa bubi nnyo. We luyitirira omubiri gwonna gusobola okufa n'obeera ng'alina ebikalakampa ku mubiri gwo. Kati n'olwekyo gwe w'olulaba ng'oluyina nkusaba ogezeeko okukozesa eddagala eryo ojja kuba otereera. Nkusaba mugezeeko okulaba naddala mu abamanyi nti ensusu zammwe zibasumbuwa ku ndwadde bwe zityo. Mufune buli wobeera onaaba gula sabbuuni owa Abo gw'oba otandika okukozesa nga gw'onaaba buli kaseera. Funa sabbuuni wa Abo. Kati sabbuuni wa Abo mu abo abakola sabbuuni wamu n'ebizigo bangi bamukola. Gwe funako kampuni emu gye weekwata omanye nti geno kampuni gye ngulamu sabbuuni gwe nnaaba, mwengula ebizigo bye neesiiga. Buli ky'oba okozesa kya Abo kigenda kukuyamba okukuuma olususu lwo nga terulumbibwa birwadde ebyo. Genda onaabe sabbuuni oyo n'ebizigo by'oba okozesa ogezeeko okukuuma olususu lwo, kijja kuba kirungi nnyo. Mukimanyi bulungi nti bulungi kwefaako, bwe kityo bwe kiri, kijja kuba kibayamba. Ego oluwumu ddagala lyeryo likozese ogenda kuba oteera bulungi nnyo. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo mubeere bulungi, mweraba.